Mwe balubuto kyota abeerimbise mu nkyukakyuka. Museveni be yawadde ssente nnyingi ennyo okuvuma His Excellency Bobi Wine mbu mumusuule ne bannankyukakyuka. Naye mmwe musooke mwebuze, Museveni musiru nnyo okulowooza nti mmwe musobola okusuula Bobi Wine nga ye alina ssente nnyingi ennyo, alina obuyinza, alina amaanyi, alina emmundu, alina amagye, alemereddwa okusuula His Excellency Bobi Wine, wabula alowooze nti mmwe musobola okusuula His Excellency Bobi Wine. Mbadde njagala ak'olumu mukozeseeko ku mitwe gyammwe, mulowoozeeko ng'abantu abakulu, muleme kulowooleza mu bokisi, muleme kulowooza byaleero, wabula musobole n'okulowooza ebyenkya, nti omusajja alina essente nnyingi nnyo era zimuyitaba, alina amaanyi g'emmundu, alina obuyinza, alina amagye, alemereddwa okulwanyisa His Excellency Bobi Wine amusaanyeewo, wabula asindikayo nze mbu nze mmusaanyeewo. Omusajja abala kaki? Njagala okukibategeezaako nti Museveni tabatuma kusaanyaawo Bobi Wine oba struggle oba change, wabula abatuma kwesaanyaawo. Museveni naye alina akaguwa k'ebyobufuzi ke tuyita political rope, akakwambaza ne weetuga wekka, wabula ng'ate akugambye ogenda kutugooli, kubanga ye omusajja alina byonna. Bw'aba alemereddwa okulwanyisa His Excellency Bobi Wine amusuule ku ttaka, gwe ki ekikulowoozesa nti gwe oli w'amaanyi nnyo okumusinga, era asindise gwe alina amaanyi agasinga ku gage okusaanyaawo Bobi Wine? Museveni tabatumangako kusaanyaawo Bobi Wine, wabula Museveni abasindika kwesaanyaawo. Sirabangako lubaale alemererwa kuggyawo kizibu, wabula n'alowooza nti omukongozi yagenda okimuggyirawo, ate n'omukongozi n'abeera musiru nnyo n'alowooza nti asobola okuggyawo ekizibu ekiremye lubaale, kyokka ng'ate omukongozi akolera ku maanyi ga lubaale. Wabula kwojja amaanyi akugambye nti nnemereddwa, gwe n'olowooza nti osobola okukimalawo. Njagala okukibategeezaako, His Excellency Bobi Wine ndwadde ya mutwe eri Museveni, nga Museveni lyeddagala lya Panado, nga mmwe anankyukakyuka oba abeerimbika mu nkyukakyuka muli mululuuza. Singa omira Panado omutwe ne gugaana okuwona, oba ojuliridde, genda mu ddwaliro. Abasawo batugamba obulumi bwe bugaana okukendeera, oba abakola Panado batugamba obulumi bwe bugaana okukendeera, laba omusawo. Sirabangako kalango ka Panado kagamba nti obulumi bwe bugaana okukendeera nnyo omululuuza. Kakati ye Museveni Panado alemereddwa okukakkanya endwadde y'omutwe gye bayita His Excellence Bobi Wine, gw'olowooze nti gw'olowooze gwe omululuuza osobola ogikakkanya, olowooze nti gwe osobola okugiwonya? Njagala obbategeezaako kino kye muli mu kukola. Mulowooza muziika His Excellence Bobi Wine, mulowooza muziika struggle, mulowooza muziika ffe abakyali ku mulamwa, naye muli mu kweziika mwekka na mwekka. Nkiddamu, muli mu kweziika mwekka na mwekka. Omwogezi omu yagenda n'akola statement n'agamba nti Museveni alinga ng'omukazi omubi ku ndongo, naye ng'alina ssente ze. Bw'omuliira ssente ze oba oyagala okuzinira mu nzikiza, naye ye akutwala mu mataala bakulabe nti bannange nze pirisiira waabwe Kabonge yanjagala. Kakati Kabonge ne bw'oneekweka otya mu nzikiza, aziro nga aziwalidde ku ssente ya pirisiira omukazi omukadde, agenda kukusika akutwala mu kidaala mu mataala bamulabe nti wuwo, bamulabe nti akweggala, bamulabe nti awaddemu munyooma obubi, naye yafunye omuvubuka omutemba oka akyalina amaanyi embaggubaggu ate alabika obulungi. Kati nammwe ssente za Museveni muziriira mu nzikiza, ssente za Museveni muzirya kiro, mugenda mwebikkiridde bishaliya n'abasajja, abakazi mugenda mwambadde makanzu n'amajjubba nga mulowooza tebabamanyi, naye ye Museveni yennyini yakuteeka mu target. Waliwo omuyimbi abadde alya ssente za Museveni nga tetumumanyi, naye nga ffe tukimanyi nti azirya, naye nga takola, ye yaliira kusirika, essente agirya kusirika sirika. Naye Museveni yatuuse time n'amugamba, kyekiseera nange onkolere ku mirimu. We yagenze embala n'akola statement eyasudde career yonna gy'akoleredde emyaka egisoba mu 17, yamusaanyizza. Oyo ye Museveni. Museveni akutuma akimanyi tosobola saanyawo Bobi Wine, naye ng'akimanyi nti amaanyi ga Bobi Wine bw'anaagattako agagaaga amatono gugenda kujabagira. Museveni tayinza kukkiriza kulumwa kansa alumwe n'entunuka, alumwe n'ensalika. Kyova olaba asalawo, waakiri kansigaze endwadde yange ennene eya kansa gye bayita Bobi Wine, naye mmwe obutunuka, mmwe obusalika, waakiri mbajjeko oba mbejjeko. Oyo emumpembe Yoweri Kaguta Museveni. Kati buli alya ssente ya Museveni ekiro, manya Museveni ajja kwerula akabonero akalaga nti teyayagala gwosuule Bobi Wine, kuba naye akimanyi mu mutima nti tomusobola, naye yayagala kusuula ggwe waakiri gwoveeko. Naye ate akimanyi nti ggwe ne bw'ovaako tosobola kugenda na bantu bawera 5 bavaako, kuba akimanyidde ddala bulungi nti ggwe toyina bakwagala, wabula oyina baagala bikuvaamu. Nze yeekolera itongwa mujja ne mu nsudiya wano, yeeko waffe, jeno waffe, biki waffe, bannange tukwagala. Njagala okkibategeeza, nze sirina muntu n'omu anjagala, era tewali muntu n'omu ng'agamba nti muwagizi wange. Nze sirina muwagizi, abantu baagala binvaamu. Era lwendikeera nendi ebigambo byange, abantu be bamu abadde bagamba nti yeekolera tukwagala, be bantu be bamu abagenda okunvuma. Gwolowooza enduulu gye nfunye yenkanye ya Ashbaga Kato? Nze sinnatuuka yadde mu kkoota ya Ashbaga Kato enduulu gye yafuna, naye abaamukubiranga enduulu be baamuvuma. Ye yalowooza nti baagala ye, naye ng'ekituufu kiri nti baali baagala kimuvaamu. Era bwe yava ku kigambo eki, bwe yava ku kigambo ekyamwagaza, eyali agamba nti agende n'agamba abeewo, eyali ayita Bobi Wine fade omununuzi n'atandika okumuzalawa, wallahi amaanyi ge gaakomaawo. Kati ne bano balowooza mbu b'amaanyi nnyo, ne bwe banaagenda mu NRM bajja kugenda n'abantu abamu. Mikwano, tewaliwo muntu n'omu gwe mugenda kugenda naye, kubanga abantu be mulowooza nti babaagala, babaagala lwa kino kye mubaddenga mwogera. Era lwe muliva ku kigambo kyammwe bagenda kubakyawa, mugwe mwekka ekigo. Museveni asse ekikko, wagambe we oyo muwonye. Gw'olowooza gwe yeeyita omwogezi osinga Ssebaggala amaanyi? Ssebaggala yavaako yatuuka entebe ku kisaawe essaawa 4, n'atuuka ewuwe entinda mu maka ge nga mumaze owungera, tuli mu kusaala maagali byakyali, twalina mu kusaala ishaa'i ng'abantu bali mu kumwaniriza, naye talina waayita. Yatuuka entebe essaawa 4. Naye gw'olowooza bwe yagenda mu NRM yagenda naani? Ojja nakwesanga n'abaana be baba baafuna omutima gwa struggle nga gwali gumaze okubayingira, nabo teyagenda nabo. Gwe ki ekikulowoozesa nti olina ekibinja ky'ogenda okugenda nakyo mu NRM? Ki ekikulowoozesa? Njagala okkibategeezaako, tewali gwe musobola suula. His Excellency Bobi Wine temusobola musuula, era ne Museveni akimanyi temusobola musuula, naye muli mu kwesuula mwekka na mwekka mu ntata. Sente za Museveni muzirya kiro, wabula ate si ffe tubanonoozaayo oba okunoonyereza oba mwaziridde. Museveni yabateeka mu kasitenseni ewatuula abaalidde ssente. Museveni buli lwakusindika nti vuma gundi, ako ke kasitenseni omutuula abaalidde ssente. Gwe ne weesiggiriza mu njuyo, akusindika mu kasitenseni ako nti genda otuuleko awo, era abantu bakulabe nti walidde ssente. Sente ya Yoweri Kaguta Museveni eringa nga lubuto. Nkiddamu, sente ya Yoweri Kaguta Museveni eringa nga lubuto. Olubuto terukula nga ludda mabega, olubuto lukula ludda mu maaso, era ne tukimanya nti e mutabani wa muwala wa gundi yasoba, era ne bamuyita awo mangu mangu, yogera nnyini twatuliwo embuzi. Naye nga bambi asooka ddukwekakwekako, taata anaakimanya atya emisomo gyange? Bannaye maama nnaamugamba ntya? Senga nnaamugamba ntya? Bannange ndeesa amawano. Osooka ddukwekakwekako, naye dde olubuto lukula lujja mu maaso, era lulwadde akya abazadde ne bakiraba nti omwana yasoba, ne bamuyita tubuulire nnyini twatuliwo embuzi, nti a nnyini tugwe mubuuza ye taata amanyi. Kakati nammwe ettu lyammwe likuze, naye tetukyetaaga kubayita mutubuulire nnyini ttu. Nnyini ttu eryo bamuyita Yoweri Kaguta Museveni. So buli alya ssente ya Yoweri Kaguta Museveni, tolowooza nti Museveni akusasulira kuwunya kamwa. Nkiddamu, buli alya ssente ya Museveni, tolowooza nti Museveni yateekawo ku bajeti ya ssente ey'okuwunya akamwa. Bwe njogera okuwunya akamwa, okusirika oba okubunira. Museveni kasita omulira ssente ye, erina okukola emirimu egigikuliisizza. Nkiddamu, buli lwolya ssente za Museveni olina okulipootinga on duty. Mwe mulabire ku David Lutalo, adde ng'akalya mpola mpola ng'era awagira mwami Museveni, ogutali musango, mpola mpola, naye Museveni yatuuse n'agamba akasente nkutaddemu kangi nnyo, mukazi gwe njagala mwana. Kati bwe yagambye Lutalo akasente nkutaddemu kangi nnyo, njagala lizaati sibavumemu bakangemu. Weetekeko mu target, weerabiseemu, kubanga Museveni tayagala creatinga ba Bobi Wine balala, ayagala fafagane ne Bobi Wine omu. Akitegedde nti bantu bangi abasobola okufuuka Bobi Wine, kubanga Bobi Wine aleetedde abantu bangi okwekkiririzaamu nti kisoboka. Tayagala creatinga ba Bobi Wine balala. Kakati saagala obeere omuntu atalina kubeera Bobi Wine mulala. Saagala obeere omuntu Museveni gwatya naye ng'ayagala mukkakkanya. Nojja ku live n'ogamba bannankyukakyuka bavuma. Waliwo akavubuka kati vidiyo ze kateekayo, bannankyukakyuka bavuma. Buli kalaba vidiyo evuma yeekolera, evuma Umaru Kisekka, evuma ani, nga kateekayo tukoye struggle y'okuvuma. Naye nga bw'oyita ku page yako tewaliiyo nti oba Kibalama Nabbanja. Kibalama aliwo. Tekoogera ku kitta bantu, tekoogera ku kiwamba bantu, tekoogera ku bbeeyi ya bintu, tekannayogera ku byekaseese eri abalambuzi abattiddwa, tekayogera kukwatibwa kwa His Excellence Bobi Wine. Wabula kikali mu kwogerako olwaleero tukooye struggle y'abantu abavumi. Mukwano, oba olagira ddala nti owagira Yoweri Kaguta Museveni, kubanga omwana wa kitawo nennyoko ne bwasobya nga tonnamukuba, sooka olage ggwe woobadde ogasiza famire, kubanga omwana wa kitawo nennyoko ne waaba asobeza, asobeza ku lwakubaawo kwa famire oba ku lwakutwala famire ku ntikko. Gwe sooka olage kikyokozeewo ebbanga lino lyonna ku lwa famire. Oli najja mututamiza struggle. Tewali menti kubeera mu struggle. Bw'oba osobola okukyawa struggle ku lwa Kiseka, ku lwa Itongwa, ku lwa Lumbuyi, ku lwa Siimwe, kitegeeza tewalina kubeera wano, kuba sinze yakuleeta mu struggle. Ebizibu ebyakuleeta mu struggle biweddewo. Bwe biba tebinnaggwawo, ogamba otya nti Itongwa nnemeseza struggle, Masaaba nnemeseza struggle, Asiimwa nnemeseza struggle, Lumbuya nnemeseza struggle, Umaru Kisekka nnemeseza struggle? Ze nani ndowooza ffenna omulamu ogwatuleeta mu struggle kujjawo Yoweri Kaguta Museveni oba okununula Uganda. Uganda bw'eba tennanunuka nga ne Museveni tannavaawo, ogamba otya nti waliwo abantu ssekinnoomu abakulemeseza struggle? Gamba nti wajja mu struggle olw'ebigendererwa byo, olw'olubuto lwo, olw'ebizibu byo, era nga gwe wamala okutereeza olubuto lwo, bwe wamala okutereeza ensawo yo, bwe wamala okufunawo akasente, n'otandika okunoonya bwe weesoosa ku bantu nti gundi annemeseza struggle. Gwe kyogamba nze sifuna nko okusoomoozebwa mu struggle muno nga mulimu bannanga abanvuma? His Excellence Bobi Wine tafuna nko okusoomoozebwa mu struggle muno? Struggle twagiyingira kununula Uganda na kutwala mu mpembe Yoweri Kaguta Museveni. Gwayagala okukoma wano, oli wa ddembe okufuluma, baasi ya ddembe okuyimirira. Oli naga mugoba abantu. Bannange, kino kye mukola tekiri mu tugattako n'ebirala. Abantu tusike basike, tubagazise bwaga. Nze sirina gwe nnina kwagazisa Uganda, kuba sigenda kuginyumirwa bw'omu ng'emaze okununuka. Uganda si bizinensi yange. Bwe mba ne bizinensi, ndigyagazisa omuntu okugyegattako. Naye kino ddembe lyabwe lyenjogerako, obutattibwa, okuwa omusolo kyokka nga gukola ebyo bye gulina okukola, okugenda mu malwaliro ne basangayo eddagala. Sirina kubaagazisa, era sirina kubafukaamirira, era tebalina kunfutubbalako. Eno si bizinensi yange. Nyamba na bakikyale abo boyagala nsike basike, nyamba nabo, kubanza at least yekola Itongwa. Nsobola nokugabugambye wano ku live nti enjala ennuma, abantu ne bampa ssente ne neeriira. Ba batalina maddagala mu malwaliro, bannaffe, bannyinaffe bakadaama bafiira mu biyumba, nyamba bo. Bino byenjogera sirina kubeesibako. Bannange, erere eno si bizinensi mutulina okwesibaasiba ku bantu. Bannange, mutwegatteko n'ebirala n'ebirala. Bwe ndikola bizinensi, ndiyogezanga akawoowo eri abatannagula, naye ono atannatwegattako sisobola kwogeza kawoowo gy'ali, kuba byendaba byalaba. Ate bwe mbyogerako mba siyamba nze nzekka. Bwe nalwaza omwana jjuza, abantu tebansondera ssente ne mujjanjabira kwagakaani? Tebansondera ssente namujjanjabira kwagakaani? Gwe owuwo gwe bajjanjabira emulago, buli lwengezaako kujjukiza nti bannange kino na kino na kino, oga abantu bavuma, batusendesende tubeegatteko ku ddiiru ki? Nga ng'ani akwegayirira? Nze njogera ku bujjanjabi bwa mwana wo. Nze nyinza okuba Mukama abadde ampadde omukisa nga nfunyemu ku mikwano, netunuzamu bwetunuza simu nti amaalu mulwadde, sente ne zijjanga 3000 ne mutwala ku Aga Khan ne bajjanjaba. Njogera ku mwana wo, njogera ku byanjigiriza bya mwana wo, njogera ku byabujjanjabi bya mwana wo, njogera ku mwana wo kufuna ekyokulya nga bw'obeereyo mu kiyumba n'okola akasenteko n'okaweereza. Gavumenti tetemako kinene nnyo, kale neyoba ekitenyeeko nnyo, waakiri ogenda kusangayo emikebe gy'eddagala emulago. Naye muli awo bano ab'omuffe bajejembukana, abeeyita ab'omuffe bannakigwanyizi ng'embwa ennundire mu kiraalo. Abantu mubagazise bwagazisa, babeegatteko babeegatteko. Sirina gwe ŋŋenda kukwana era sirina gwe ŋŋenda kwegayirira, kubanga kino kyenkola ate kiyamba nnyo ggwe n'okusinga nze bwe kinnyamba. His Excellence Bobi Wine asobola okujjanjabira abaana be ne babulaaya, naye kennyini basobola omujjanjabira ebulaaya. Gweoyagala akwegayirire? Nze nkwegayirire nti maama tolidde kamere, maama nywa kacaayi, bambi nywa kuugi? Ebyo mugende mu bigambo abajega bannammwe. Si nze yeekolera itongwa. Omwana n'akola post esooka, bali bavuma, yefuula wa muffe, akavubuka kali awo. Eyokubiri bali bavuma, eyokusatu bali bavuma, naye nga ku bizibu ebigenda mu maaso mu ggwanga omuli abatujju ekasese, biki byonna byonna tabyogerako ebyo, wabula anoonyayo ye walowooleza mbu okozesa. Omanyi balowooza bategeera. Mukwano, mwenna ka group kammwe temunnabaako mutegeevu nga nze. Njagala okkibategeeza, bino ebyobufuzi byendimu mwe mumanyi bya Bobi Wine, Museveni ne Besigye. Ebyobufuzi nabiviira ddala eri mabega nga tetunnafuna na bwetwaze, mbitegeera. Kati gwe ojje ombuulire strategy zennina okukozesa okutwala obuyinza. Kati gwayogera obulungi, genda oyogere ne Museveni awe omwana entebe ye. Gwayogera obulungi, genda oyogere ne Museveni ate abasibe baffe. Gwayogera obulungi, genda oyogere ne Museveni akomyewo abaazaawa. Ekyo oba tokisobola okwogera ku obulungi, genda okutwalira abeewammwe, genda okutwalira abeewammwe. Aye ne Museveni n'aba mujegga, obujegga obw'ekika ekyawaggulu. Museveni alinganga omutambuzi omusiru, omutambuzi omusiru abeera mu paaka enkadde ne bamugamba takisi ekutuusa ekyengera nusu 1000, n'agamba mu nsi edde nja kutambulawo. Agenda okutuuka ekyengera ng'anyweddewo obutunda bwa nusu 2000. Nomubuuza babadde ofaaki ng'anyweddewo obutunda bwa 1000 ezi, ng'ate akooye n'amagulu gamuluma, yeetaaga kugula loobu ka muchina bamuyungeyungeko ku magulu. Nomubuuza babadde ofaaki. Museveni, sente z'okozesa okugula bannaggwano bano, singa munnanga ate zewakozesa okuteeka eddagala mu ddwaliro, singa tetwagala ntebeyo. Sente z'okozesa okugulirira abantu bakwegatteko oba babunire, singa zokozesa okukolamu enguudo, singa tetwagala ntebeyo. Gwe sooka weebuuze, akawumbi kewawa Ronald Mayinja kaali kagula emikebe gya Panado emeka? Obuwumbi obubiri bwe wawaddirisa Kenzo bwali bukola kilomita mmeka ez'enguudo? Z'owadde bamayanja ba Bebe Cool zaali zikola kilomita mmeka ez'enguudo? Z'owadde abayimbi, bwe abayimbi bagenda ewa Sali Musale n'abawa miliyoni 5 nga transport, just transport, nga tannatuuka ku nsonga yabatwazizza wadde eba yakuleebeeta, just transport, mubeemu n'akasente, n'abawa miliyoni 5, memulowooza ezo ssente zikola ku bizibu by'eggwanga bimeka? Nagamba bannayuganda tuli 50,000 plus, ate entebe y'obwa pulezidenti erimu emu. Entebe y'obwa pulezidenti teriimu, weyongereko eri nange ntuuleko. Kitegeeza bannayuganda at first twali tetwagala ntebe yo. We were not after your presidency, we only need service delivery by that time. But as per now tekikyasoboka. Wasobyasobya dda, Museveni, wasobyasobya dda. So nga luli walina omukisa ogutereza, naye essaawa eno kakyama mamera, bw'okagolola kamenyeka bumenyesi. So njagadde okutegeezaako ku buvubukavubuka buno, obuwalabwala bwendaba bujejembukana n'obuvubuka. Naffe tuli mu struggle, naye struggle y'okuvuma n'ey'okkuba tujja gituukako when it will be necessary, kubanga gojja kugamba nti yeekolera itongo, avuma bakiseka, bavuma balumbuye, bavuma ne mukwano. Museveni bwe yafuna obutakkanya ne Dr Apollo Milton Obote, he went direct into the bush. Yategumbula Bannayuganda 500,000 okufuna obuyinza. Ye waatakkiriziganya na muntu yatta bussi. Wabula ffe aboogere Mulago teriyo eddagala, abavuma buvumi. Bwe tulivuma nnyoko oliyogerako, naye bwe tuba nga tetuvumanga ku nnyoko kitegeeza nnyoko tatusobyangako. Tuvuma abo abatusobezza mu ndowooza yamwe nga bwe mugamba tuvuma, naye ffe tusomesa buki busomesa. Ate era Mahatma Gandhi yagamba, owe India yagamba, Mahatma Gandhi, mu lutabaalo kozesa ekyokulwanyisa kyonna ky'osobola olwanagane n'omulabe. Alina ne beyagamba, mukuŋŋaanye empitambi oba giyite feces, kazambi, mumubakube. Oyo struggle oba lwe lutabaalo. Kati gwe ddaawo gyegyembuka, naye nga ffe batutta, ffe we twewozaako bw'abaana bano bavuma. Mukyali baagi ennyo mmwe, idiot.